mbulire Lwaso ino kunonya ebintu bye yezimba mu amanye ndi ensezo trendi yazivako ne myaka eyo yazisuka Lwaso nayo tachali mu myaka gichusa bakazi mwense kubengalo Benjamin mu wakola anga bino ne baseko ba mimwakola anga bali mu bintu bigasa kwanga Wali waka sila woi no kutuka, wili blani mwokole bintu ebiri miaka jo. Siku mera sawa bina katidene roo genda funo mwala. Ate chidala, abasaji angabo, teni mukaza mwagala biyalabu. Uchitegedi, kubanga achimanyi sawa yonoja kumuwe gula. Buli mukaza akunonya ako bia mfuna. Tegeza Lwaso kati yawa kaza abiveka, dayi wa mama aba. Iii! Ya chitegedi. Otuse miaka jikakana. Boli sile kuini ajia aina cha achimu. Eche oku virito miaka joja kuwa kuto cha aina na kutu usamukazi kunanga. This is the final channel. Be in the know. Nga wali joto berane president Calvin Kayanja. Omnonde guno. Tumukedemu mande orensonga ni weekend yabadde nsavanyo ngensi yetaga okubeera ngenyonyolwa amawulire nga tegannaba kukaddiwa bantu kuugukanyo utamanya chichigenda maso. True. Wenavira ano ku lwomukaaga nali simanyi nti Lwaso ne enju akatambi nali nkalabi. Nengamba ebulire eryo ndikoze nti omusajja ono nga yakuba Nabatanzi luli. Kati wabitegedde bulungi ebya Lwaso. Nabitegedde da stolen zikuberera. Mpola mpola. Omanyi nze ntunuulira nnyo abeefungula. Awo eriiso sitemya. Waliga olingiza. Njagala nnyo ebyonoonese ndabire ddala ddala ddala. Kiggwera wa kino. Kati nno mu ebyo ebyonoonese. Abantu baŋŋambye. Gamba pulezidenti wo. Yeetondera omukyala Nabatanzi. Olw'ensonga ku mulundi guli wakuba Nabatanzi nga ffenna tugamba Nabatanzi mubbi bubbi yajja na kaveera Musobya amazima gennyini mayinza nene ngombe emubweti amazima butto oba oyiro ng'omuyiye mu mazzi kasita omuliwa mu pipa boti ne bw'oyiwako ebidomola by'amazzi bimeka tadda wansi adda waggulu kikyotegeeza pulezidenti amazima galwawo naye tegeekweka. So, Nabatanzi ngeri ya tatu wa saidi ye na asilika busilisi. Ensonga ya muko mereza. Nenye kano kutuwa lomu kisaguno. Kukumueto ondela. Seu. Gwetochi manyanga kumateka oluso kusiliko woyo geni. Ume Nabatanzi nebwa wa dansa ngambita kubu isi. Agamba na yewe mwami ya jakute kere jitufu. Mwesa angane Nabatanzi. Ngambita kubu isi. Ushitekera. Na yamba zimake njini njini. Jitufu Nabatanzi tuwali tuwa kola nsobi. Ono musajja labi katabere kana ye. Nse kubulira. Wauli ndeko butamu. Sina banga. Na wali ndaka tabika kasitafu mbiye yo mwaka. Sina banga ko musajja mugaga. Ayagala kuchusa bakazi ngango ye. Sina banga ko musajja mugaga. Nga ayagala obutalanga Lwaso. Ono yo mugaga yanne mo baba gaga be masaka mwenabwe muli. Nize siriwe masaka mwenabwe. Ate era siri mugaga. Bino bili joga wagaga be masaka mukona ko. Ati nebuza bagaga be masaka bonawe bali. Achituvu twali tunenye omusimwana wafe ne yono musajja lai katabere kana ye. Omugaga oyo timanyi yali yesimbye oko bwe meya bwe masaka. Ne wayita no mugaga no langiro mukaza akamotoka. Ebyo twandi bade tusubira anti bintu bya bulijjo. Kana mawulire naba wa yabiyata no yabiye meka yabiye meko bado mwe bakira ko bwerere. Ono yabadde yajja kusasulwa anti buli rawu. Rawu yajibala mumeka. Abadde yajja kuononerwa budde. Abadde yajja kuononerwa budde. Kalubi. We nkolo omukolo n'omukya. Ne muwa ne motoka ya. Simanyo banjogeza bwavu. Omwaka ne gugwawo. Nga nina abaana bange be nazaala. Gwe n'odduka nga tozadde. Lwaki toli wato? Lwaki toli na mama wabwe? Lwaki toli na mama wabwe? Zabakazi mba wagira nyo kufuna mu. Dwecho musajja akuono nero obudde ya kakalu kanya. Ya tali na mpisa kugambira ate nze chinteli chintu cha noma. Musajja nga yukera Lwaso na iwa anayiza nga mpaso umurala. Yaro waza money is everything. Sebo wakula sendezo. Na hati kankubuli le. Muba amu wewe tage chiti wango musajja. Kati hati kankubuli le no ye downfall ya Lwaso. Etia. Wabu utunulida ba ejimenti wa Lwaso wali ridawa. Bano ba desire. Tebacha jana mauri le bali yeye wa counseling abana bayola bana ba Juliana. Oh,
oyinza okuba omutuufu kuba olaba ne mukwano gwa muzali we yajja okola kuulupa ebintu bino birina emyaka kwe bituuka ne wanga bikukoola kinkubuulira omusajja ono ye bw'aba atyatulaga nti ajagala kukyusa bakazi nga ye kyayagala atulengeremu ekisooka bino Lwaso byamuleka Lwaso oli musajja wesanga ebiseera ebyo yeye tanafuna sene. Ati kukulila. Katupe gamba uliche nasubwa. Kanchikole. Nyati simu kamera. Bionabe tukula kukulete mu kamera. Osuru wano kuwa saba kazi chikumi mienzita inache etengede. Na ye ngoli inache otunde Republic. Problemu elile muku mugagi galwasa. Ayagala nyala vikile mubutana. Nenga ta inache atunde Republic. Simu ziyimbi. Simu nakatemba. Simu zanyi wa komedi. Investor. Ati kankubuli. Investor. Aine bara. Omundu. Akola business ye bala. Abera ngo omuntu akoze business yo. Ati tokwa mu kitibwa kuboli musajja mukuru. Katika ngubulire bino bya Lwaso byakola olwalero byalina okola emyaka abiri emabega. Kwa otunuulira bazabera nabo mu katembo ono wankwagaddeko nkwagaddeko ba desire luzinda. Bakakana da! Lwaso tewe omuzaako nokakana. Aye chakakanya ndiza. Ati katika nkubulire. Nigeria yagenda na akasoke ndone ku timbe. Ati kankubulire kuli moba muntu omukuru ngatova mu media bebyo belako. Ngatova mwono katemba ate Lwaso tavanga yone yegana butambi. Olaba ebizibwe bijja. Ya wegana kubasibu. Ati kankubulire. Ati kankubulire. Kankubulire kino. Donula ali mukaka. Ati nabayo kankubulire kino. Ne mwaba ya bwegana nga sibwe nange sina ukaka fundi sibwe. Nenze ninge ya labira dala ye. Oshegede. Oli na galubindi. Nzo nina galubindi eze TV. Yo chigezu ndagantu watu wali. Wali wo omusajja wo osi ndikaliwe ya kubinde simu. Na ngamba. Omusajja mugamba zijeko omusajja. Ya ati katika kankubulire nze nkula information. Nzengula information. Ekwa kota sirikira information yoye yonkubile simu. Bulinda chike mungi kula mtu walo. Webeda na information wada chika. Habili yorunako. Ati zengubuli na. Nzengula information. Ngo soro kumba information wada chike. Wada chike mungi kula mtu walo. Katikuwe mbowe sao mbele mtu walo mkaga. Habana badi ye wakula kwa kuno nyeza information kubuli mtu. Kati Lwaso muganda wafe, uli musajja mukuru. Keka nakasera wewe umozeko, twagala tulabe Lwaso, nga adivaiza Lwaso akole ebintu ebitwale gwanga maso. Ati yali yesimbye okugwa mmeya. Ati kankubulire, ne mmeya walito ina quality nzizi kuweisa, ngobo chakola bino. Awema machinjo ina sende, ne twagala bino byola babijja kudira ne mbana bo. Lwaso twandisa nyuse nyunga tulaba ku mambo w'abaana bo Lwaso talina baana na mukazi omukyala ali e Masaka yemo yasirika era ne ngamba omukyala oyo muzira omusajja ali n'azunga n'abakazi balala ngoyo mugoba ngoyo mugoba unagoba bameka kati alina kukola ati kankubulire Lwaso alina okunoonya ebintu bye yeezimba mu amanye nti ensezo trendi yazivaako n'emyaka egyo yagisukka Lwaso nayo takyali mu myaka gikyusa bakazi mwense kubengalo. Benjamin mwe wakola angabi none basiko bame mwakola angabi bali mu bintu bigasa kwanga. Wali wakasira wo ino kutuka we rebranding okole bintu ebiri miyaka jo. Siku bera sawa bina kati dene ro genda funo mulala. Ate kirala abasajja ngabo teri mukazi amwagala byalabu. Ekitege kubanga akimanyi sawa yono jja kumuwebula. Buli mukazi akunonya ako byanfuna. Tegeza Lwaso kati ya wakazi abiveka dei wa mama aba. Ya chitegede ndi. Otuse miyake kikakana. Bolisile kwini ajia aina chaachimi. Eche huku vilito miyaka joja kuwa kuto chaiza na kutusa mkazi kunangani. Ati mkubuli la. Sevu. Sevu. Ati mkubuli la. Chovola mandibaba teka mwesenda atenga abali ya balala. Gimasima genyini. So Lwaso oino kukula oino kwekuzako yokulya simanyo babya myako jasaho nenda sibo mulimu emyaka hey. Business zikukakalukanya bala zikukakalukanya buno genda kubuja loan zikukakalukanya waliyo mane yo bagolo nibakuga bozi kwa mana bagolo osegera so Lwaso asanga omwana nawulidde nino omwana yakabadde katambika Lwaso nga agamba nti yabadde mukozi wa TV yalumbye kuluno omukozi wa TV omuntu omukulu ogwabukedde yakusomye ekitegeere kati
Ana kejaga chile kati kosi cha TV cha mukende chini yeye. Cheja moto te. Ee. Obo demba muna butono nyonge. Lwaso kati singali makage tumulaba na bana we. Musajja mukuru alemeduo kwetu ndabulungi. Yeno muna ya roza kutuse katunyumirwa. Temunyumirwa. Lwaso. Temunyumirwa. Nse sila wangu mugaga ina maronga Lwaso. Rufu nyo mukazi na eno umura genso mukazi. Nkuyise koku mabito. Mabito wali yonji. Eee. Aba wali kuredi ya wanu mchivuga. Eee. Aho. Wali ya wana. Nkuyise kuna baba. Omukwalo kumuku tuwala kumi. Kati ufunya mukazi omuna eno uwera kuwecho. Musajyo mukuru. Tumusubira Lwaso kole bintu bya advising abantu ne byokula bilakiringa faba kubuka abato. Mm. Regiment yo bano ba regiment ibo bano nya bwa president. Ne banaye twaji. Ati kubulira. Kati buli omwage na funo nya kwa president. Yee, yeah, Lwaso ni twandi bade tubasubira mu. Nayo musajja ye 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 ali mu bya kisinga bakazi ali mu kwemola mola na bakazi ali mu ki. Ne buza no bugagaje ya bujja Lwaso. Kumurundi guno yageza hako yagenda ko muchache wabo gembe alokokera ati katika ngubu yezibu chomwenge neka ndebo gembe naye pastor simanyi naye esara yabetia ati kali prina problem emunzo maisigeya nze simanya ate kwebu ata ina mukazi wosa bila bufumbo bwange nebo gembo mutandisi siku mutandika ngubu lidali yalite kitetibwo bato ina mukazi onywezo oti abage wange nga bafadha bachikola. Bafadha nga bachikola. Abantu abakuba mu David tuli gomanyi byempita mu makagana. Moyo wakwato mukazi. Ngine mawajijawa. We need by example. Yesu we yagamba. Yesu. Ongame ndi muchala we mukwate boti nga kuya kule. Yesu we yagamba twagalaba to. Ye yaleka mutochi. Kali la bayo. Sebo tutera ko tena ndi by example. Yesu yagamba we need by example. Uchitegele, echo kubi, echa Lwaso kwa anjuro mukazi unu, mkoro tuwa gulafi nani tunyumirwa, ni inga momotima Lwaso, yalita ya gara mukazi unu. Yalia chikola kurumi, angira kwa agendo kuwasa ayo mulala mangu warumie. Omami nebya ize kamu tebi wanga ala. Ize kamu, ize go. Elapo webito viko mekede, zane vigenda mangu. Katina tunulila musajja wange Lwaso anga agende lero kurumi omukazi wano. Na ye gwalomya. Nenga gwalomya. Omwana oyo alabika ye nabatazobe dira. Na ye mwana oyo yakuzibwa. Mwana alabika ye dira ndiga. Ositegera. Yatere ko omuntu n'asirika bwe. Na gamba ye kabikole byonna. Nabatika. Na ye ateka story ke nawulidde. Ndi mwana muwalo ono enjo. Yali mukwano gwa Nabatanzi. Ati byonna byonna. Era munga alina kabala. Je bagenda ne banywa. Kati we yategero manya bakazi banyumya nabade ne president. Agaba chatano. Ono webala na gamba agaba eti. Na ategula. Na batanzi mbu aveo. Biyunano kumuwasa. Lwaso yalia agala kurumia na batanzi. Tiza I have money I can do everything. Oshikera. Usumura no kutegula abakuli okumbi. Oshikera. Kati mmotima. Ye gata inamu muwalono. Chofula banti yalinga no muwalono. Ngera yogera kuna batanzi. Na yomu walo nunga ya muo vude. Tula wanga kufana njimu vude jibalinga wa sikani. Ate! Biona. Bako lebi tu biona rema biya tandi kukola wa. Tandi kuburi. Na yomu ndwe biyo sibi ruji buli yawe. Koze. Biona haba vikola. Rema yaka visi matuka. Simanyo vaya visi matuka. Bona haba vikola haba vikola kumumia. Elapo ulema kumusati ya kumuga supidi yobomu kazi. Supidi mungole. Manyanti ya gala kupostinga hawa yuko kuharumia. Sikila. Ya vikola andiru wakubaa kwa gala. Ndiya kwa gala. Ha vikola. Kanumie. Kanumie. Katikuwe babi osima ili ngomanyi mulimulavu. Kumbe yangu kosisi zanga kandole alumie omundu kwa yaka lulu. Wee vyo nabi olavu. Lwaso yabiteka nga musente. A promote ngono mwala itene banda maulida akule vyo na. Amufulo wama. Amufule sita nga Nabatanzi. Nga Nabatanzi. Nenga mutima tamulina. Yama zina gamba tenichi mutamiza ejo nga chalo. Mwana aline chalo. Mumutima Lwaso te yalina mumukazi oyo. Biyo na ya vikula kurumi yonu. Kati wubo kilizanti mmutimate ya mulinamu. Katate wajitu biyoke lako. Ati katika nkubuli lechino. Kankubuli lechino. Ereche chigendo kudirida. Kweburi wubo ni sante ngoroza za zisoboro kula kulichimucho na. Ebisele ebisinga abantu wabafu na abantu wabama. Na mugalaba njubango olita muagala. Kati natuka na gama nsoboro kutekinga decision nengenda.
kamfuna omuntu omulaba looza nti osobola okugula omukwano. Wadde nga baga nti ssente tezigula mukwano nga tolina zimala, ne bw'oba n'ezimala era toyinza kugula mukwano. N'okakasa. There is no money that can buy love. Teziriyo. Sewo jezi. Calvin kusanga oliawo. Kati olaba, nzize nensanga bwenzirusiyo. Nengamba oluddako ngenda kuleeta yo kuhamba. Nzijule mu gate. Nve ku Congo. Sebo, ereto tekigula mukwano. Sewo abanda b'ennaku zino nojja ne hamba. Oba ofunye omukwano. Kigula kwegatta. Kigula kwegatta sibuzwa. Kisombola babbi. Sente zisombola kwegatta. Na babbi. Sente zisombola babbi. Zisikiriza babbi. Zisikiriza bannakigwanyizi. Bano ba kyalo. Nkuwe bizibu byangu mpe sente. Enjo ye kati. Enjo ye tugambe nti yabadde muzira. Enjo mu. Yayiseewo. Abamu bagamba enjo aliko emizimu gy'obwavu. Ate mizimu. Oba otya ku mugagga bwo. Kandi twebuuza buli omu yenna asembeza Lwaso yaliko emizimu gy'obwavu. Lwaso talina buzibu. Lwaso asooke yeenoonyereze kiki ekikulesawo bakazi bonna ng'olina buli kimu. Nze mu bugagga Lwaso bw'alina ne mbukwatako eddakiika emu omanyi kyemba wano. Obeera osiba faamu. Making sure nti buli mugazi anjayanire ne bakazi bakuduka buddusi. Oyina ennamba ya mama Fino kumugambe nti Lwaso amuyamu. Amunoonyeeko mu nsimbi eŋŋanda. Awuza atyo. Kye kiddusa abanaku ku mugagga. Mugagga ng'atta tutamuseeko. Tati Lwaso yeetaagamu okwetereza. Either Lwaso ayinza okuba talina mpisa, namwewe bakwata bakyala. Toyinza kuŋŋaa nti maama buli akusemberera mubi. Naye nammwe mutuleke. Sigenda kola sente. Ate nkole n'empisa. Nedda ssebo. Waliwo emyaka w'otuuka ng'okoza sente ozirimu. Obwavu bunnumye nnyo era nafuna sente. Egeri gy'enkumye empisa ebbanga ddene. Bunazifuna ojja kulaba. Naye weetaaga ekitiibwa. Ekitiibwa mpozi kyetaaga. Sente zitaliko kitiibwa. Nazo nno ziruma. Ze zimenya omugagga. Nti Lwaso, Lwaso w'abakyala. Eyitegeeza tebabuuza Lwaso omugagga. Lwaso, ono w'abakyala. Eyesiba ku bakyala. Kuba maali abasajja. Naye nze ndowooza ekizibu. Kya mawulire gano. Abasajja abagagga abataze mawulire. Basigadde n'obugagga bwabwe. Balina nabo ebizibu byabwe. Ng'era omuntu yenna mu nsi aba n'ebizibu. Naye gulire lino ndowooza. Olowooza omuntu yandikomye ku myaka emeka okubeera mu mawulire nga yeekakamu. No, mawulire osobola okugabaamu. Ng'okoleramu. N'obukadde. Ne problemu eri ku bagagga b'ewaffe wano talina kya presentinga mu mawulire. Ajja n'agamba abaana mu ngule. Kyekizibu kye. Kwatayo ekyataano kino omugule. Yogera ku mukazi wange. Ekyokubiri, tebayinza kwogera nnyo ku bugagga bwabwe na kubusomesa bantu. Kubanga abamu tebuli mu makubo matuufu. Kuba munaye. Ekitegeko. Abantu bonna bakeera okukola. Naye lwaki abamu bagagga nnyo. Lwaki nga bafu nnyo. Tubalaba ku pate. Tetulaba nga bali ku mirimu. Ekitegeko. Naye ne baba abagagga wamma. Ate kyogereko. Abagagga ba wano. Tusinga balaba ku zipate nga basaka sente bakola ki. Basaasaanya. Tetulabayo ggulire nti omugagga ono yakoze factory efulumyawo ebiti. Lwaki? Kye nkugamba. Nti abagagga bano baagala limelight. Baagala okubeera mu mawulire. Naye tebalina kye batunda mu mawulire. Tebalina content. So baagala balaga obulamu bwabwe bwa bulijjo ate kiri risike. Kozi temusobola kukimekinga lubeerera. Kuba musajja omugulu gw'otera ofuna omuwala wamufunye jjo. Wamufunye jjo olwo n'otandika okutijjisa oyo ensi esigala ebuuza naye ate gwe yazaalamu abaana. Waulabyeyo omwana ajja nti nno talabye. Gw'oyagala kufuula kya bwenzi professional. Si kukifuula naye. Otandika otya okutulaga omukazi akatakutwanjulirangako. Mu byonna mukazi yayanjula tabangako musajja. Ekitegeeza ekyo. Lwaso namulaba bwe yeetega ku Nabatanzi wano. Nabatanzi kata yasisimu y'omugagga. Naye omugagga mu butuufu n'embeera n'obugagga bwa Lwaso. Ate nange ekyo sandi kikoze. N'embeera nga nze ngamba tunulakeko. Nande kwekyo. Nedda. Kuba Lwaso yali. Olaba sirina naye era empisa sirina nnyo. Ndi lwakubanga ki? Lwaso alowooza nti ssente zisobola okukola buli kimu. Wano Nabatanzi omutaliiyo musajja ayanjula. Mukazi be batwanjula
No, na tubulira ekigambo ne bwe kinaba kifu yegendo kubera abantu baamulabudde baamugabise omugagga ku mulundi guli twakuwagira ne tuvumanya abakozi ba TV obobbi naye ate era nono kati tugenda nafo kati bayina gwe baali bakwanyo bafunye omwogezi enju era enju njagala kugamba tusirika munonye ate lwaki bamwonoona mbu yabbye kawundo yabbino wamumuwanga mu kamera nga tulaba weyita mugagga nga tolina kyovaako yononera abaana ba bendi future. I'm going to go to the camera. Olaba akabaze batutoro ngambe tukabaze chenjo balanja gamba Lwaso weterize weterize miaka jo management wo bali mu bintu bya kulima kulunda kulaba ebelisi bajivunde mu nda ya bimala na afuna se anti chenjo kali just mugambe bogambe tisende zitereke ku wakati abaji daye management bali mu bintu bya makuru siba akalaba eh ushitege so amazima matufu mugaga munna fe Lwaso. President uri mugaga. Ya tese ndi muavu kuandisa. Okay. Obantu gati gogere yewa. Eh, oyino kusoko. President we wandisi zamba gaga kwagalana. Ii, oyino kusoko. Kwata kuzino. Mbadde kulawa. Gwaga betoke nosigaza ku balance. Eh, oyino kusoko kwekiriza. Naye mbadde simanyi tutuse kuleve kuteka kondi omugaga kalu. Ye, omugaga kalu birika yanja. Ezara tujisabe linya mbadde. Omugaga Kayanja. Omugaga Kayanja wamala manya nti omugaga neraja. Yeah. Obeera oli danje kuna yesebo okubeera nga abagagga tubalabira bwengula. Tubalabira mu bwengula. Kiba kinnyo. Ekituufu kyennyini kati omugaga. Kalubiri kwagaliza bugagga we bunaakusemberera. Nja kumanya nange nsembera. Ne tulesaddeko awo. Naye obugagga bulijjo bukoma okubeera ewala. Ekituufu. Biba bizibu. Anyway, njogera okujjukiza nti amawega nuka kutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Business mu ggwanga Uganda. Genda yobe mbofuna poloti, zona zilike vyapa, basangi wakaba road mabilizi level 7, wamune nasa na kumasto opportunity back building level 2, namba za simu ziraba, chuala kodo ziraba, jituze mwesimu, owe mbosogolo kwa funa. Awotuba itaba Home Connect Properties, Uganda Limited. Netamula ne Jolink Restaurant and Bachileka, chifo choizo gena nonsanyu kilamu, guaine vivulo, so teke kaku Jolink, alina bafide pate gena ku Jolink, ayagala okulya obuli galanji kunywa kya kitunda bitiwe ebityo obeerawo ku Jolink n'olweggulo n'omulirawo Jolink Restaurant and Bar Plus Gardens ekireka esangibwa just awo biro opposite shera awo wansi wojja okugisanga ne tutambula ne Biva Organic Dr. Senjobe ajjanjabisa ddagala lya butonde asangibwa kwa Access Building ku luguudo olwo oluliko engalabi just opposite Hotel Sojovalo wojja okumusanga Dr. Senjobe owa Biva Organic agamba let's use natural health products. Okwejjanjaba nabagama aliwo endwadde ezeetaagira ddala eddagala nga lya butonde ebirwadde nga lusa, sukaali, ebiki ebyo. Gendayo dokita mukugu ajja kuwa eddagala oyambibwe. Netamala ne Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited. Naku zino wadde tokyagamba kwongera ku limited. Wajijjako? Kweli. Limited kweli. Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited. Nga bano bagenda kuyambako okutambulira makuba matuufu wewe waayo okulwanyisa ekikukusa bantu. Enamba y'essimu gy'olabaawo buli olaba president gy'olaba etavaawo enamba ziri bbiri esooka n'endala tevaako ggwe buli olaba president ebeerawo gy'oba okubako ebeera open Monday to Saturday saawa emu paka emu tokuba kirombaako emirimu emitongole gye mba ndiko hawa tunabala gamba president wano yakola ebinimu emitongo eh you need to buy example abantu ebinimu jiri ruddawa
So tuli na mirimu ekata abavubuka abasobola okwera n'abasobola okulongoosa oli mwana wa waroba wa bulinzi tukukoola guno mwaka gubeere gwakkola okujja tulisiti tunyumyemu naye guno katusooke tuteeke teikyaliyo mwaka gwakunyumya mu nsi wabula ate kyekiri kuba obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa bweyo buzibuwala buli lunaku kiba kirungi ne weetegekerako woba olina amaanyi agakuba olwali kati genda okole ndi wookaddiwa Katona akakuyambye ng'okaddiye obenga tofuuka kizibu. Omanyi otunuulira omukadde n'ogamba naye ono tafunanga kukumanyi kyekyabaawo teyazaala okwetegekera. So katubakubirize era mbakoola mujje ate baleme kubbibwa. Nze kyenzikiririzaamu kyekino. Sigambangako nti buli muntu yenna wagenda ebweru era onaafuna omulimu ebweru. Bino bya mukisa jangu tugezese era ogezese omukisa gwo. Bofuna omulimu ebweru ogenda okole. Bwe biba biganye, nkakasa nnyo nti ssente zo z'otadde mu process zikuddizibwa ate tukwadivising n'omulimu gw'osobola zikolamu wano. Munaye waliwo omuntu nga taligenda bweru. Tusobola okutuuka ku kisaawe wali ne bakugaanira awo. Nga Kayanja ayiseewo. Ekyo kitegedde, gundi ayiseewo wali. Eyo story dresser ndikola. Dresser ayiseewo. Kakalamu ayiseewo. Nga kugamba zamera asigadde ku kisaawe. Zamera asigadde ku kisaawe. Ndichichi. Nga final channel poolisi ijja kulemera ku kisaawe. Ndino okuyitako. We out. Thank you.